okusala kuwedde ekibya ky'abavubuka abaganyi bukubira abawagizi ba Nopo abategerekese gye bavudde basazeeko omuzikiti nga baagala omuyimbi Nubian Li abanyola ensonga ki emuleeta okwesimba ku kifo kya meeya w'ennakawa ate nga ne meeya Paul Mugambi aliko wa Nopo. Olunaku olwaleero lwa nnaku nnyo ku laptop kuno ndi mukulaba kuziika kwa Honorable Segirinya. Nja kutandika video ya leero nga nteramu essaala Honorable Segirinya. Nsaba Allah amusonyiwe mu buli kimu kye yasobya, amuteremu obwangu, amwejjana esingayo okubeeyo waggulu. Nsabira family Allah agigumye, mikwano gye, baganda be, abaana be, mukyala we, maama we, abagumye akaseera ke bayitamu Sekangu. Ka video ke nkuzannyidde ako abadde Nubian Li. Nubian Li yali agenzeewo ku masjidi emu okusaala. Kozi ffenna tukimanyi nti Nubian Li musajja musiraamu ye Ali. Ali mu masjid nga azze kusaala juma nga wavaayo ekibinja ky'abavubuka nga kisalako omuzikiti nga kigamba twagala kwogerako naawe, twagala kukubuuzaako ng'ensonga ezibaleese nga bagala mubuuza lwaki agala kwesimbawo kuba meeya ennakawa ng'ate meeya w'ennakawa naye wa Nuupu. Kwegamba abavubuka bano bajja ng'engeri gye bazzeemu eri violent, ng'engeri gye bazzeemu tebazze mu peace, nga intention zaabwe teziri clear, ne bajja ne basalako omuzikiti. Mu kaseera kano mu ggwanga tutandise okulaba nga ebibinja by'abavubuka eby'enjawulo bitandise okuvaayo. Twatandika okubiraba nga biri mu bayimbi, tutandise okubiraba nga biyingira mu politics. Muli nafunyemu ekirowoozo ne ngamba nti osanga tuli late, akamyu kaava dda mu nkofiira, ng'omuzungu wayinza okugamba the rabbit is out of the hat. Tuli mu era oba mu regime oba mu season y'ebibinja. Nitugenda kulaba abavubuka mu 2025 nga bafoominga ebibinja ate ng'ebinja bino bisasule nga biri employed by omuntu yenna ayinamu akasente. Nti oba owezaamu akasente osobola okuemployinga ekibinja ky'abavubuka ne kijja mu kifo ne kiteekawo embeera. Tutandise okubiraba nga bapolitician ab'enjawulo batandise obihayaringa. Abavubuka bano bali aggressive, bakambwe, tebana kyakufiirwa. Asobola okujja mu kifo n'ateekawo embeera nga tatyamuwadde nti bayinza omuttirayo oba bayinza omukola ne bamutwala ku poliisi. Tebana kyakutya, tebana kyakufiirwa. Tulaba nga bannabyabufuzi ab'enjawulo batandise okuyingira ziggeto nga banyonya ebibinja bino. Kwegamba akaseera ke tugendamu tekagenda kubeera kangu. 2025 tuli mu January, naye ebintu bye twakalabako mu nnaku 12 ezisooka zitandise tusigira ekifaananyi wawe tulaga nti Uganda perhaps maybe tubale tuwogana luli nga tugamba alien skin kibinja gaali, muyimbi ono kibinja gaali, naye ekifaananyi gye tulina essaawa eno kirabika tuli late. Kirabika ebibinja bino bimaze okutuuka. Osuulira batukoze ki? Abavubuka bakoze olutalo wakati nkwekkola enkwe zisusse mu kibiina ekitabudde abasiraamu nga bawakanya ekyabavubuka bano bye bayise abakozi b'effujjo. Kati Mugambe yatusindikidde abayaaye, sibitegedde na butegeezi mu butuufu. Badde beetaagamu engatto, badde beetaaga bakuba ngatto. Ate omanyi abasinga obungi bana bali mu byobufuzi bagenda kujja bakugambe nti banuupu. Kwegamba angles mpitirivu wano kisoboka okuba ng'omuntu yenna abatuma ayagala bapaintinga ekifaananyi ekyo nga bajja ne order nti mutuuke mu kifo mugambe buli banuupu. Kati nga bano abavubuka balumbye Nubian Li ku masjid, imagine bazze mu kifo ekiri holy, bazze mu kifo abantu we basaalira. Okulumba omuzikiti olina okuba ng'olina kye weesiga. Tukimanyi nti mu history, simanyi okkiriziganya nange, ebifo ng'emizikiti si bifo byangu kulumba. Olina okuba ng'olina omutima omuzibu ennyo okugamba nti ngenda ku masjid nteekawo embeera. Masjid tebamala gagirumba. Naye tulaba abavubuka bano nga bali comfortable, basazeeko omuzikiti bateekawo embeera, bagamba twagala omuntu ali mu muzikiti munda omwo. Ekijja kijje bo bazze kusalako. Ate nga beekwese mu kino ekigamba nti banuupu bazze kubuuza lwaki weesimbye ku munno. Naye ng'engeri gye bazzeemu teri welcoming, intention ziri ddate nga we nagambye.
naye kulwalira ekyo ne tukireka. Omuntu ajja atya ku muzikiti n'omubuuza kyanoonye ku muzikiti. Ate kasabira kalulu ngokugamba lwaki asalira wano bamazika batwala omuzikiti gwa Kameze okubadde Sheikh Sulaiman Mukiebe ne Sheikh Muhammad Juma Kameze batabukidde avuka bano olw'okuluma omuzikiti gwabwe. sibabuuzako buli mutya lwaki osalira wano ono omuzikiti olwogoba omusiraamu. Bavumire banyafuza batandise okweyabisa ebinja by'abavubuka okulumba amasinzo ne basaba gavumenti okusala amagezi mu bwangu kyokka ne beerayira obutakkiriza njogo lino kugenda mu maaso. nga we naggambye n'embeera etandika butandisi tutandise okukiraba mu January. Imagine ekigenda okubeerawo mu 2026. Bannabyabufuzi batandise okukiraba nti abavubuka bano bali desperate, nsobola okukuwa omutwalo, nsobola okukuwa emitwalo 5 n'ogaana onkolera omulimu. Tugenda kubiraba mu bululu oba ba MP oba ba chairman kigenda kubeera worse ku kalulu ka president. Nti ojja kuwulira abantu bagenda kuvaayo nga bakulembera ebinja ebyenjawulo bajje bateeke embeera mu campaign z'abalala naddala mu opposition. Ojja kuwulira ate nga abavubuka bano bajja kweyita abanuupu, bajja kujja bagezeeko okusiiga ekifaananyi ekyo. Already eggulo twakoze video nga bajja agenze mu lumbe lwa Honorable Segirinya ne bamukubirayo obucupa naye ng'abantu abamukuba tosobola kumanya gye bava, tosobola kumanya intention zaabwe, naye ng'omulamwa gwabwe gwabadde gwa kuteekawo mbeera ku destabilizinga, kusiiga kifaananyi kikyafu. Era teweewuunyanga mu 2025 tandise olaba groups ez'enjawulo zivaayo. Ate wano poliisi wegenda okibuukira egambe nti abavubuka bano banuupu badde bateekawo embeera etandika okukwata abantu awo n'abatabadde involved. Bino ebadde biri bityo nga ne poliisi etuuka okulaba okubadde era bano bamaseeka bannyonnyodde abasirikale ngeri abavubuka bano gye balombye omuzikiti. tetwandigere tukigira kubeera kubanga badde bajja bakasala nga bajja basala ne bakasala Meya Mugambi watuukiddwa ku ssimu asambaza ebyoguddamu ku bantu ng'abalumbiza okubeera emabega w'ekibi ky'abavubuka abalombye omuzikiti. Musajja mukakkamu buli omu akimanyi era agamba nti nakozesa nti nze nakiyitaddemu ssente alimba aba yeebuzaabuza. Of course mu kaseera kano tosobola kugamba nti meeya yabasindise ku sitolina bujulizi. Kisoboka okuba ng'omuntu yenna yakikoze yabadde atagetinga Nubian Li lwakuba ali affiliated to NUP, lwakuba ali affiliated to His Excellency President Bobi Wine. Naye nga mu ndowooza yange eno ntandikwa butandikwa tugenda kulaba ebintu nga bino okuva kati okutuuka ng'akalulu kawedde mu 2026. Eno video ebe kunyumidde clickinga wano olabe kye bakoze bajjo mu lumbe lwa Honorable Segirinya. Njabala mu video eddako. Peace.